nkwatasegusera atakutte ku remote yo okola kyamaanyi mukwano sembeera tuyige simanyi oba ne banno bakoowodde ate baleme okumisinga ku information eno ey'amakulu egenda okutaasa obulamu bwo nga bwe nagambye nti omuntu yenna okuba omukozi oba okubaako kyokola naffe ku Delta TV we tukola olina kuba mulamu faayo weekebere faayo omanye obulamu bwo buleme ate okukufuga buli bwe weekebeza n'omanya obulamu bwo bwagenda okuba mukama waabwo naye bw'otamanya kikuluma kitegeeza bwe bugenda okukufuga mu studio yaffe tulina omusawo omukugu mu breast cancer nga bwe nabanjulidde era nga azze atusomesa ku cervical cancer muyite kookolo mu bakyala musawo we tugendedde mu kuwummula obadde otunnyonnyola ku bubonero obwa cervical cancer oba kookolo wa nnabaana mu bakyala era nga n'ekirala njagala abakyala bano obagambe nti myaka ki gino gye tusingira ddala ddala okukwatibwa obulwadde obwo olowooza businga kuyiikiriza myaka ki kasooka otuzzeeyo wali mu bubonero ate otuzzeeyo n'otunnyonnyole omulabi wa Delta TV manya nti obubonero bwa kansa w'omumwa gwa nnabaana nga bwe mbadde mbunnyonnyola nti stages ezisooka tobeera nakyo olina kyonna eyo stage osobola okimalamu emyaka 10-15 kisinzira ku muntu ne immunity ye n'ebirala ebigenderako so nakindi n'akawuka ka HPV okuleetera obulwadde oba okuleetera kansa nakyo okubeerako factors endala ezisobola okwanguyisa akawuka ako okutuuka naye bw'oba ng'otuuseyo ng'ofunye kansa w'omumwa gwa nnabaana obubonero bwe buno bwe tulabirako bwammaaga ng'otuuse mu stage ziri ensonga lwaki tukubiriza abantu okukebeza mangu nti tekalaga mu bubonero mu stages ezisooka ne stages eziddako tutandika okulaba obubonero obwefaananyirizamu ate endwadde endala nga STIs infections ez'enjawulo mulimu okuwulira obulumi nga weegatta ekyo kibeera ku bakyala abakulu abafumbo abalina ba partners mubeeramu okuvaamu amazzi gavaayo nga si malungi era gabeera galina smell nga si nnungi mubeeramu okubleedinga ng'omusayi gujja nayeoli mu periods si irregular periods naye ofuna sporting ey'omusayi sayisi bwe tubeera ne sporting oba okubleeding okw'enjawulo kitera kubeerawo mostly nga tulina any form of any disease eyinza okuba ngaeri ku mumwa gwa nnabaana naye nga kansa nazo zisobola okutukola ki okutuleetera yes abamu abasitera okukwata nga bakilininga wansi osobola okuwulira irregularities ku mumwa gwa nnabaana twagambye tiko eyo egonda bulungi bweki naye ogenda okutandika okuwulira nga kuliko obuntuntuzimbyezimbye ekyo nakyo kirina okuddusa mangu mu ddwaliro ojje ogende okebere naye nga tuadvisinga abakyala ababi eyo tolinda bubonero obwo tolinda bubonero bw'oba otusize emyaka 25 genda mu ddwaliro bakuscreening bakukebere ennaku zino tukola pap smear tukola ne HPV test at the same time bwe tumala okukebera pap smear ne HPV test bw'oba nga oli negative emyaka egyo 25 ku HPV ofuna vaccine yo bw'oba nga oli positive mu stage 1 ne stage 2 kansa w'omumwa gwa nnabaana awona stage 3 ne stage 4 banaye kiba kizibu abaakuzeemuko kubanga tugenze mu kujja mu nnabaana musawo ate ne bwe tujja mu nnabaana organs endala nazo zibeera ziri already affected mu stage naddala ey'okuna tutuusiza kansa atuseena alidde ayingidde mu musaayi tusobola okumusanga in any other point wonna waasiimye okusibira so twadvisinga nnyo abantu early diagnosis and treatment is better abamu balumizibwa wano wansi mu ndira abalala sayins endala ezisigadde zijja okusinzira kansa waakutte so kati awaakavuyo ne kabeera w'omutima biki bikuluma kumbe kansa tuli mu stage kubanga otandise ne kansa wa nnabaana ate otandise okuaffectinga organs endala olwo n'obubonero obulala bujjamu nga butulaga kansa oyo gwokola ki gwobeera ofunye nti atambudde agenze kansa twagambye tabeera wamu era y'ensonga lwaki tudduka mangu mukyala munanga ali eyo screening for cancer of the cervix to screening cancer mu malwaliro ag'enjawulo agalimu abakisabwa abakugu agalimu bagynecologist agalimu ba general practitioners agalimu midwives basawo baffe abatendeke ba midwives basinga okukola omuliwo guno ogw'okuscreening kansa w'omumwa gwa nnabaana tests nyingi zetukola tolwayo nga teweekebedde kozesa omukisa guno tegeera amawulire gano tegeezaako mukyala munno mu meeting y'abakyala eyo gy'otuula ku kyaki muzikiti ogenda oscreening kansa w'omumwa gwa nnabaana so abakyala banaffe abali eyo mugemesa abaana abawala kansa w'omumwa gwa nnabaana temugaana basomesa kuwaayo baana kubagema
tumanyi nti vaccine hesitance nyingi, bogera vaccines ebintu bingi, naye kyetumanyiko nti over time research atandise okulaga nti kese za kansa w'omumwa n'abaana abantu be screening nga batandise okukendeera. Nga tulina banagenda research based wano twabeeranga mu ino n'okebera abakyala nga 10 nga 8 bonna balina signs za kansa w'omumwa n'abaana. So ate bannange bakyala bannaffe abakola tugenze ne tukonsentratinga nnyo ku mirimu gyaffe olw'okuba ntunoonya ensimbi. Most of the women out there are single mothers. Nende beerabira okufa ku bulamu bwabwe. So nno ate wona haba mulwadde. Abaana bano b'okolerera oba b'onoonyeza ekikumi. Aye togenda sobola balabirira. Ne ssente bw'otyo ozireke w'omukyala atugambye nti bagende manga bannaffe eri gye bakolera. Wabula abakyala 8 ku 10 bonna nga balwadde baneesobome kutuukawo ate kuleka zadde gitukeeza kukolerera. Naffe fennyini okwekolerera mu bulamu bwaffe. Musawo, njagala obannyonnyole ne ku nsonga eno ya kookolo w'amabeere kuba naffe fennyini tetumanyi mibiri gyaffe. Omukyala tamanyi nti wempulira akantu we kati ndi nnomo oba siri nnomo. Yes. Okuva ndedda ne ku baana abato abakyala muyigirize abaana bammwe okunaaba n'okumanya emibiri gyabwe. Musawo obannyonnyole. Yes, please. Kati omukyala aliyo nga bwe nagambye nti bw'ojja ng'oli mukyala ng'oli maama tetuluuzi nga chances zonna zonna. Twagala ne tulaba bwe tuba tulabye maama tukukebere tukuscreening kansa w'omumwa gw'abaana screening and infections endala eziyinza okubeeramu ez'obukyala z'oyinza okuba nga tomanyi tukuscreening ne kansa w'omumwa sorry ne kansa w'amabeere nga tumaze okuscreeninga kansa w'omumwa gw'abaana screening a breast cancer kansa w'amabeere kansa zino era nazo mu mabeere kubanga mulimu glands era bitundu bya mubiri tufunamu cancer cells. Cancer cells zitandika kufuku omubiri gufuna abnormal growth of cells oba cells z'omubiri zitandika okukula rampantly ne tutandika okufuna okugejja oba okuzimba obuzimba obubeerawo. So sign esooka eya breast cancer gye tusooka gye tutera okulabirako okuwulira akantu k'owulira akazimbye mu bbeere muli munda akamulunguse nakamulunguse gabanga amabeere agatandika okuddamu okusuna kabakawulikika katya gawukanamu ku mabeere agatandika okusuna amabeere agatandika okusuna gaba n'ekinyusi ekyo kitera kubeera kutitwa n'owewa kitera kubeera around wenyanti era bw'oba okigoberedde kirina sayizi yayo ate kirimu bubo kirimu bayo kitambula. Unlike kansa w'amabeere nti tubeera ne lamp gye tuyita breast lamp sigamba nti buli lamp ebeeramu kansa naye bw'ogifuna alimulabi wa Delta TV nga tebannakubuulira kintu kirala kyonna kyonna oba kawuka kakulumya oba ki dduka genda mu ddwaliro bakebere ba screeninge bakonfaminge nti si breast cancer wabula nti bulwadde ki bulala oba kkoozi ndala kubanga ye kansa atandika bwatyo. Yes. Kakati musawo n'abaami nabo bafuna breast cancer. Yes, n'abaami nabo bafuna breast cancer n'abaana bafuna kasita obeera ng'olina amabeere osobola okufuna breast cancer lwakubanga amabeere g'abasajja tegakula nnyo okubanga ag'abakyala olw'okubanga weetaga homonzi okukuza ebbeere okubeera nga liringa bbeere weetaga homonzi ez'abakyala ezibanga nnyingi ko naye tekiziyiza musajja mutafuna breast cancer. So naye waba afuddeyo ng'anaaba beyiseyisengako engalo ezo beekebera omuntu obwo obutali nno lwakuba obwabwe bwo bubeera butono nnyo so bw'okalabirawo kali very easy okutegeera nti kati ninawo akagezi n'odduka mangu mu ddwaliro. Unlike abakyala oyinza n'okubeera n'ekintu nga kigenda ate nga kigejja naye nga towuli tomanyi ate ebiseera ebisinga abeera painless naye twagambye kansa zonna ezisinga tewaliwo obubonero bw'amaanyi bw'olaba buli awo bukugyako ki kuddusa mu ddwaliro w'otandika okuwulira obulumi w'otandika okuwulira discomfort tuba tutambuza stages nga zeeyongedde ziri waggulu. So omulabi wenna ali eyo twagala abakyala tubiri nga twekeberako singa ffe n'abaami of course naye kino nga bwe ŋŋambye ensonga z'abaami nti ku bo kiba a bit easier ebbeere litudde kuli bw'olaba akazimbye ojja kalaba mangu naye omukyala keera ku makya wiikibiriko bwekebere kolona ddamu okunkyaza olulala nja kujja mba demonstratingira abakyala engeri gye basobola okwekeberamu oba tujja kuba tubongererako naye ng'omukyala yandibadde yeekeberako yekka. Ate ne bw'obanga nga weekeberedde ewaka olina okuddayo ew'omusawo at least twice a year n'akukeberako. Tobeera waka ne bw'oba tolwadde tulina bannaffe talwala musujja yagamba sirwala infection sigenda mu ddwaliro genda mu ddwaliro omusawo akole examination y'amabeere tulabe oba tulinamu early signs eza kansa tusobole okumanya we tuyimiridde. Abazungu bano balina ekintu kye bakola nti bo
osanga omuntu nga ne ku mulimu gy'akolera nti bo okwekebeza kyafuuka kitundutundu ku bulamu bwabwe nga ne ku mulimu gy'akolera bakimanyi nti olunaku bwe luti nga musanvu gw'omusanvu omuntu ono abeera mu ddwaliro n'omusawo n'atwala n'obuvunaanyizibwa okukubira omulwadde w'ono amubuuze gundi nga tozze kwekebera kyeki abantu abo bawangaala olw'ensonga nti ffena ebintu bye tuli ebikyafu bingi ne bireeta cells ezo okwakimuletinga mu mibiri gyaffe bannange tufeeyo okwekebeza tukifuule kya bulijjo beera mukama w'obulamu bwo obulamu buno bw'obwekebeza bwagenda okubufuga leka obulamu buleme okukufuga kubanga bw'omanya nti nno oli mulwadde ku buseere ki ekyangu ddala ogenda kutwala eddagala ogenda kumira eddagala otandike obujjanjabi era mu mbeera eyo ogenda kuba ofuga obulamu bwo ng'abadde agamba nti taakeese oba tookeese ate nno ate ng'ogamba nja kukeesa olw'ensonga eddagala olimira era obeera ne positive attitude nti ogenda kuwona so msawo obulwadde buno bwa breast cancer buyina engeri gyoyinza okubwewalamu waliwo engeri gy'oyinza obwetangira Because causes of breast cancer, they really and direct. Okay. Etu jia kukera tu gambe mtu, nchi osobolo kukebeda voti, obo osobolo kwe wala voti ni voti. Wavule chisobolo kutu yamba, is early diagnosis. Kwa nga say, it causes as a singer, totally responsible, si inza kubeda responsible, nyinza obutamanya. So tu advising ga niyo, abantu bondabona, nti early signs, early diagnosis, gena mduwalido. Oba uliro bulumi obwenja ulo. Owulira muno munda mu mukwawa mutandise okuzimba mulimu obulumirumi bw'otategeera kiyinza okuba nga lymphatic system detecting ekiri ku vein ekitali nomo gendayo bakkebere oba olinamu obuzibu bw'owulira bakkebere bw'aba kansanga yanguye mangu ajjanjabwa bulungi tulina we tutuuseeko mu kujjanjaba at least ministry tebadde tetukoze bubi n'abasawo bonna ab'enjawulo abeetaddemu self-sponsorship to get to someone everything tulina otutuseko mu kujanja so early treatment mu Uganda mweri and care at cancer stages so kawonera ddala bana tulina abantu abawonye banji era abasanyuka nti ayaya yangu okebera naona totuleyo nobere ngolinze bakutwale ngoli bubi nga byomu tayina kyagenda kukolera nga kugamba bugambi bambi saba ekisemba yo kola bwoti ne bwoti olumya abaana bo olumya mikwano gyo bayise mu mbeera etali nnungi sawa zino ng'osobola okubaako kyokola genda weekebeze kebeza kansa w'omumagwa n'abaana kebeza breast cancer omukyala ali eyo totuula tosirikira bulumi ye musawo ku nsonga ey'okwekubagiza njagala omulabi waffe omunnyonnyolero obeeko ky'omuyisaamu mu mbeera eya stigma baka kagambo k'omugamba kuba bambi abantu bangi katugeze oli agenze bamugambye na HPV virus mugwe yeah. Is it natya n'agamba banayinze nfudde naloza obulamu bukomyawo so nno abeera stigmatized olwekyo ekintu kiba kimu basi kansa kintu kinene okugamba nti akawuka akooka lino oyinza n'olowooza ofankya then oyinza n'okutandika okulaba nga sayinzi zitandise okujja so nno nsaba omulabi waffe omugumye omulage nti early detection oba early diagnosis kyekimu it is the first step to a good health and a better health era mugumye nti okuzuula ng'olina akawuka akaleeta kookolo kitegeeza nti ogenda kufa osobola n'okuwangala emyaka gye wandiwangadde yeah. Okay. Yes, kakati mulabi ali eyo ne waba kuzuddemu kansa wuliriza amateeka g'abasawo goberera buli kimu abasawo bonna oncologist bonna bonna mu Uganda mwebali tulina ba consultants be bayita ba oncologist abakola ku kansa bajja kuba basobola okuba nga bakuyamba bakubudaabuda n'okujjanjaba okusinziira stage gy'olimu tofaayo genda mu ddwaliro goberera amateeka g'abasawo bwe bakuzuula ne bakugamba nti olina akawuka ka HPV kali positive naye nga tolina sayinzi za kansa w'omumwa gwa nnabaana nga tannaba kulaga sayinzi eziraze nti atandikidde wano nawali oba ali wano nnabaana we atandise okulaga obubonero osobola okubeerawo nga akawuka kali positive ne babeera nga bamonitoringa ne bakubuulira kiki ky'olina okola weewaawo n'ofuna ne treatment okupreventinga ki okufuna kansa w'omumwa gwa nnabaana okuvako eyo test eri positive tobeera waka n'okaaba mu ddwaliro gy'oba olina okubeera abasawo owuliriza kye bakugamba owuliriza goberera amateeka gaabwe goberera instructions abantu baffe abasinga bamu oyinza omukebera leero ngaali HPV positive n'agenda n'amala emyaka gye etaano nga takomyewo ekyo tekiba kirungi weetaaga kuba ng'obeera n'abasawo okukukeberako all the time okulaba nti HPV test HPV n virus erimu progressinga kugenda mu maaso mbadde nsaba okoleko clarity ku myaka gye tukebererako kansa n'omumwa gwa nnabaana kuba ye ow'amabeere n'omuto mwennyini asobola okwekwatakwatamu n'adduka n'agamba mami mpulira akantu mu mabeere gange
Kakati wagambye konti omuchala inabo weze miaka 25 genda bakebere cervical cancer ali mu 18 16 yete bamukebera. So echo chiri subjective kubanga abana bafa abasinga abageyo tubate tunaba kutuka. That's why tugamba kukebera screening age je tu considering ya 25 years. Wadera nabamu batuka yongi laba chari, but then at 25 years, ala singe bisingo vobi labie. So ne chances za fezo kufuna chetunonya. Ziba... Zendoza msao chandi badenti. Oyoye na yene ya yingi lebi kurebio kwe gata. Ya jeye kewe. A screening. Atanaba, alinde miaka avili mweta. Nuzaje chandi wadoba chisinga. Yes. Waba nare na kuzinu. Na febi atisoba kwa ngaba zani. Exactly. Chwa chitufu. Chitufu nyonyonyonyo. Chwa vidula bantu tu debating. Anokuwa wana abatabe. Miaka kuminete. Ano family planning. Kumba abamu ba mothers. Already ataba la siba mothers. Even to bichali. Bianja ulo. Na inga to screening. Jangu mduwali. Fe tuja binu. Nyan tuja bisu nsulamu. To screening. Kwa jangu mduwali. Kwa tuja kwa niliza. Kwa gire nawe bulundi tumanyi kategori jogwa mne. Fabali 25 years and above. Pena tugende tu screening akasa wo magwana bana ne breast cancer. Chana kunyo nti bantu banji tuina twandizise myths ebintu ebyogerebwa kukokolo. Kubakati nange mwenyini nabadde wano nga tote nga ndoza nti cervical cancer ali related to breast cancer. Naye okuzina ku musawo kyannyonnyodde alaga zino ndwadde bbiri za njawulo era tezirina we zikwataganira. So sensitization and awareness nsonga nkulu nnyo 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 era abantu bangi beetaaga okubanga basomesebwa ku ndwadde zino naddala ezirwawo okuleeta obubonero. So kyensinga kyenandisabye abasawo ndoza mugezesaako okola awareness kuba mwogedde n'abantu bangi nindoza ne campus zino oba mukisuseeko mukitwaleko mu masomero mutera okola awarenesses mu masomero ag'enjawulo ku birwadde nga bino. Yes, tuina che tuita school health days ze tugenda ne tukola awareness of these diseases ne tusomesa abaana. Though rich jet abana betutukirirako percentage echali ntonoko but tuina school health days mwetu discussing ili nsonga zino era vaccine yafe ya HPV tusinga jigabira mu somero okusinga ate mu malwaliro mu outreach ez'enjawulo kubanga bogenda kusomero noyogera n'abaana n'obasomesa bategera bulungi ne ba advising abannaabo ate ne basomesa abazadde ne balyoka ne basaininga consents ez'okukkiriza okugemebwa HPV. Tutuukayo naye nga bw'obanga olina essomero nga tebannakutuukako bambi tunoonye tujja kutuukayo ng'obulaba abaana bo tebannaba kutuukibwako. Please showing a demand gwe ng'omukulu w'essomero ogambe nandi agadde abaana okubeera n'information eno kubanga tulina faith nyingi tukuliza kuzitandisa okulaba abaana abataninga 25 years abajja okuscreeninga most of the tests are negative. So by then, in the future, tusubira nti tujja kendeza abakyala abaana abafuna kansa w'omu magwannabaana. Olwa effect ya vaccination preventing okufuna akawuka kana ka HPV. So tusubira gye tugenda tulabayo nze ntandise okulabayo kuba age group yaffe etuusezza 25 nga vaccine eno ezze mu circulation test zitandise okutuwa feedback ennungi. Ate ekitali ku bakyala abasukka emyaka egyo nti for them tebafuna chance ya kufuna vaccine eyo era most of them abasinga bw'otestinga bakyala 10-9 balwadde 8 ekitono ennyo ky'osobola okufuna 5 ate ndoza era okuzuulamu obulwadde oba olina kutandika treatment. Yes, oba watugambye nti oyo yena yena alimu obulwadde obwo oba ng'olina ka virus ako ebeera wastage of the drug eba tekyakolako wadde the vaccine sorry. So kiddayo n'eri abasomesa ku masomero gy'emusomero banange leka tusomesa abaana bano oku abstaininga from sex nga tebanneetuka kubanga omusawo alaze nti omwana ono omuto olw'okuba nti abeera tannaba kuyingira bikolwa bya kwegatta chances ze aba akyalina emikisa mingi nnyo nga tannatuuka ku myaka egyo egicontractinga akawuka kana amangu olw'ensonga nti ate anaakasangawo nga teyeegatta. Kuba tulabye ezimu ku ngeri gye tufunamu okawuka kano kava ku baami bano be twebaka nabo ate abaami bano balina ba extra patterns kati bw'asanga omuntu omulwadde gw'omwana ali eyo omwami ono gw'olabye naye naakakuleetera ayinza okuba bannammwe bye musoma nabo kubanga balina engombe egamba nti bo bye basoma nabo bato. Munnange ensi eyonoonese njagala omanye nti gwe mulamu gwe wekaweka gw'omwana andaba teri muntu mulala agenda kukuuma bulamu bwo okugyako gwe. So abstain ate era bw'oba olabye program eno tekirimu stand mwana tuula ogambe mami nti mami
kokolo wanabano omumanyi bwo mamya yezo bali kumulimo gashota ajirabye omubuze nti mama kokolo wanabano omumanyi yamabere bagakebera batya leka tuchifule kya bulijjo kubanga twebulira ebintu bino teri agenda kubiwa kubitugamba wano ku program ya fezula obulamu wembagambi bwengambye nti sorry zula eddagala bwembagambire nti wano tufunawo eddagala eryobwerere musawo atugambye nti eddagala erisooka is early detection bw'omanya obulwadde amangu olwadde oba okoze step esooka mu kwejjanjaba ekyokulala gw'omwami ageyo ng'olina abakyala ab'enjawulo abstain beera n'omukyalo mu be faithful to your wife gw'omwana abstain then tufeeyo nnyo ffe bamaama okubanga tugemesa abaana baffe eri akawuka koka HPV H. pylori virus. Tuberenga abaana bano tubatangira akawuka kano. Era ng'akaseera kano njagala musawo abantu baffe obekate ebigambo eby'enkizo by'oyinza okubalekera ebikwatagana ku kookolo wannabaana mu kusomesebwa kuno okwa kansa w'amabeere balaba ate bwe bayinza okwongera okubanga bafaayo ebyobulamu bwabwe. Neeyanziza nnyo nga era nja kukwongera okukkatiriza ebintu ebimu ebiri very important. Tolinda bubonero manya nti obulwadde gye buli ate busobola okukukwata tebulina skin color tebulina myaka tebulina size nti oli muwanvu oli mumpi oli mweru tebulina naawe busobola okukukwata gwali awo oba oluusi ng'oyinza okuba olwadde obulina naye nga tonnabana kumanya bubonero screening amangu genda mu ddwaliro bakukebere amalwaliro gakeberera tulina n'ennaku eziri fixed the twitter fixed days ez'okukebererako kansa w'omumwa gwa nnabaana screening omanyi bw'oyimiridde ng'oli mukyala ow'emyaka 25 oba ng'omukyala bw'oba wazaalako bw'oddayo ku postnatal care abakyala tujjumbire nnyo postnatal care kubanga eyo package twagigattako postnatal care yokwekwokuddayo kweddayo ng'omwana wa mwezi gumu n'ekitundu omukyala bw'oddayo era tukuscreeninga ne tukebera mu mumwa gwa nnabaana gwaffe guli bulungi ne tukuscreeninga kansa w'omumwa gwa nnabaana abaana abato abawala abato bagemebwe vaccine ya HPV yenge gisobola okupreventinga eno virus okubanga ekozinga disease mu mubiri gyaffe kozesa vaccine ya HPV kwadvisinga abazadde mutwala abaana ku ssomero ly'abaana bwe batibazze jangu malwaliro tubaleete tubageme every single day vaccine eri available tuyina more than enough batumanyi abaana baffe abalimu eyo category abasobola okufuna abakyala bw'oba ofunye access ng'ofunye HPV test madamu naawe tusobola okuwa vaccine eya HPV ng'omaze okukebera n'odiscoveringa nti oli negative mujje temubeerayo mu seeking care kebera mangu breast cancer beera ku mukyanga weekeberako gwe ng'omukyala olaba obubonero bw'osanzeemu obutali bwa bulijjo lina ebbere ligezeeko okusinga linewaalyo geyongeddemu mu sayizi dduka mu ddwaliro bakukebereko nsaba musawo oddemu weeyanjulira abalabi baffe nawa gy'osinzidde then ate tuwumbewumbe yes erinnya musawo Kemirembe Maria nkola ne Vine Medicare esangibwa ku Mukwano Mall wali ku Rashid Kamisi Road tuluddewo tunaziwo ate nkola n'ekitongole ekya nga supervisor mu KCCA Public Health Office eya cluster gye tuyita Old Kampala cluster gye tusupervising amalwaliro ne public health programs zonna ezibeerawo era nga okuambye okuddamu buli kimu naye nasiimibwa Ssaabasajja Kabaka okutwala ebyobulamu mu Kampala Masekati mu ggombolola lye litwalibwa mwami Kawuma Henry Male era nsuubira abasinga bonna kwe bali balaba kuba bajjumbira nnyo okusomesebwa era nsuubira bajja bannaabwe bonnabonna baabagambye balabe puroguraamu eno kwe bali kale nze nange kyentegedde mu byonna nti ngenda kukkatiriza nnyo embeera y'okwekebeza amangu ennyo tuli muzuula eddagala eryono eddagala erisooka ly'otasasulidde wadde nti ngeze w'omusawo n'aliŋŋamba no consultation faayo weekebeze omwami gwe batannakomola genda bakomole bo wenawena omwana abstain ate abafumbo be faithful teweerabira tugoberera ku mitimbagano ne ku mikutu gyaffe gyonna ku Facebook, YouTube, Twitter, Delta TV tukole until next time.